Ng'oli muyimbi oyimbira miliyoni 5, 10, abasajja bali mu nonivi banywa obukadde 40, ng'omusajja akuyitirawo n'oyimbira ne maaso ge. Bakamiliyoni bye bakola kati, omusajja Yimba nakugamba mwawo. Yimba mwawo, naye yakuba abantu. Ng'akuyimbisa tomulabanko ku TV, tomulabanko mu mawulire, tomusomangako, tolina wali omulabye, naye ng'alina ezikaaba. Kale abasajja badde wano nenusu timu, abasajja bali omwo mu gavumenti bagagga bazibu, bagagga, people rich. My brother, nsi si y'amaanyi. Kati nze kankule, nze nagendako ne taata wange ew'omugagga omu. Twali tuleese takisi zaffe, ng'omugagga aleese Pioneer, ezo Pioneer baasi z'olaba. Netugenda ewa nnyinizo, sajja n'agamba, "Mwagala sente meka? Muve mu kibuga kyange." Eh? Timo, Kampala si yaffe, erina bannyiniyo. Timo, ezo street zoyitako zirina bannyinizo. Guyitako obuyisi kulinnya takisi na boda, ezo street z'omu kibuga zirina bannyinizo. Si zaffe, ekibuga si kyaffe, tukoleramu kikolere. We have naye to nga be bannyini kyo. Kakati bw'olaba abaana bano abato abakalaba beetaaga guidance. Omwana n'akola vidiyo nga yeewera, "Junior, nja kukutuusaako kino." Gwe weewerera omumanyi. Do you know what can happen to you before the end of today? Njaga na biragalalagala, abavubuka bave mu njaga. Timo, tuve mu njaga, ebyaddala, tuve mu biragala. Kituufu, kituufu bro. Timo, abaana balekeraawo enjaga. Oba olowooza buli omu omusobola. Timo, si buli